Bana mukoba mutyandika no nebiwala ebisoga ebiwala bya Kyabazinga babyeta bikataliya byakoze kampani gye tujja okuba nga twanivairinga ndi kwenda bibakobere mu Lusoga olulimi kampani eno gye byakoze ekola ki era bajja batwala we banamala batukobere ku ebigambo by'Olusoga bibategeera mu Lusoga kobera abantu kampani gye mwakoze ekola ki abasoga mwene kodeyo muli mutya twakoze kampani Lusoga banaye ngamba Olusoga naye si lulundi nnyo oyogera Olusoga ndukoba nkoma nti twakola kampani bagiyita Experience Uganda ng'etambuza abantu ovuyire ku mulamwa ng'etambuza abantu oku-experiencinga Uganda okumana Uganda okukola ki okumana Uganda basasula sente imeka era musingulali abantu 1,500 abasooka tuzira sente tetwagala Timwenda sente Aye baba idane sente zokulya ende ni sente de ndokulya emitwalo Jona joyagala bakaba kakadde Aye baba abantu abagenda okuida after abantu 15 ogenda kuyida n'emitwalo 5 gyogenda okusasula joka kale abaisuka bano kabatukobere ebigambo bibasinga okubanga bamanna mu lulimi Olusoga kigambo kyoyidi mu Lusoga baba toyida kuleekaana kitegeeza ki kale omusoga bw'aba aliko b'omuntu nti oli kutegeera mukoba ati muno olima n'ensonga dino kati nendokobe nti muna oli mu kutegeera ensonga zino ng'oyogera mu Lusoga nti muno olima n'ensonga dino okobe nti buli muntu ategeerera mu ntegeera ye kati ngaayo kyogera mu Lusoga nti muna nti buli musoga amanira mu ki tujamesi buli muntu amanira mu nsonga okutegeera Olusoga okobye nti buli omu akola ki amanira mumanaye Lusoga lwene buli omu ategeerera mu ntegeera so mu Lusoga tukoba tutya buli muntu amanira mu nsonga banaye tugende tuwalinge Uganda sisobola kujja neŋŋamba ndikyaliwo abakataleya ebintu tubyanguyiza waliwo saluuni waliwo nebbaala waliwo n'akatale buli kintu kyekitadde awantu bantu muli mu luminati lumati kati musobolagane ku baasi yafe Experience Uganda olunaku lwansonga of Africa naye mugenda tuleka tulimye baasi zaffe zezino baasi zaffe zezino baasi zaffe bannaaye zezino zetugenda okugenderamu transport wali Ndere Center opposite Ndere Center Ino kujja wangambye ogenda kunkolako abantu 150 abasooka mugendera bwereere obeeramu n'akasente ka kyakulya omwami agenda ofuna omusajja n'omusajja afuna omwami then abanaasembayo abanajja oluvannyuma mitwalo ejja tugenda kutambula tugende paka Jinja tumale tugivuge tugizze bingi byotakola ku mulimu UCC tebayite mmwe mugyeko amasimu mulye ku sente zammwe nakavidiyo kebyalo kushutingawo kadakiika so tugenda kwogera Olusoga
ejja kuba wanooti nja kuba wanooti nga mbakoba nti mubuuza kibuuzo bana mukoba mutya ndigano n'ebiwala ebiwala bya Kyabazinga babyeta bikataliya byakoze kampani gye tujja okuba nga twanivairinga ndikwenda bibakobere mu lusoga olulimi kampani eno gye byakoze ekola ki era bajja batwala we banaamala batukobereko ebigambo by'olusoga bibategeera mu lusoga kobera abantu kampani gye mwakoze ekola ki abasoga mwene kodeeyo muli mutya twakoze kampani lusoga banaye ngamba olusoga naye si lulundi nnyo yongera lusoga olusoga ndukoba nkoma nti twakola kampani bagiyita Experience Uganda ng'etambuza abantu ovuyire ku mulamwa ng'etambuza abantu oku-experiencinga Uganda okumana Uganda basasula sente imeka era musimbulali abantu 1,500 abasooka tuzira sente tetwagala timwenda sente aye baba ida ne sente zo ez'okulya ende ni sente d'okulya emitwalo gyonna gyoyagala bakaba kakadde aye baba abantu abagenda okuyida after abantu 15 ogenda kuyida n'emitwalo gy'etaano gy'ogenda okusasula gyokka kale abaisuka bano kabatukobere ebigambo byebasinga okuba nga bamanna mu lulimi olusoga kigambo kyoyidi mu lusoga toyida kuleekaana kitegeeza ki kale omusoga bw'aba aliko b'omuntu nti oli kutegeera amukoba ati muno olima n'ensonga dino kati nendokobe nti muna oli mu kutegeera ensonga zino ng'oyogera mu lusoga nti muno olima n'ensonga dino okobe nti buli muntu ategeerera mu ntegeera ye kati ngaayo kyogera mu lusoga nti muna nti buli musoga amanira mu ki tujamesi buli muntu amanira mu nsonga okutegeera okobye nti buli omu akola ki amaniramu mumanaye olwasi lusoga lwene buli omu ategeerera mu ntegeere so mu lusoga tukoba tutya buli muntu amanira mu nsonga ye banaye tugende tuwalike Uganda siyo nsonga ye